Ng'ebula ssaawa busaawa okutuuka ku lunaku olw'empaka eza informal sector ez'akamalirizo ku Old Kampala, leero Ssaabawandiisi w'ekisinde ki Patriotic League of Uganda Honorable David Kabanda ayongedde okukunga abawagizi okujja mu bungi. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza abawagizi baffe mwenna nti olunaku mulindwa lutuuse, lwa nkya. Tulina emizannyo egibadde gitambula mu Kampala, omupiira, okukola ki, bingi nnyo era nga Patriotic League of Uganda yebitegese. Finals za lunaku lwankya wali ku Old Kampala Senior Secondary School, era tuyita abantu mwenna kulya n'okunywa gyebiri, tugenda kusanyuka, embeera yonna egenda kubeera nnungi nnyo, abantu mwenna tubakoowoola okujja olunaku olw'enkya. Agambye nti emizannyo mingi gigenda kuzannyibwa era nabo bonna ng'abakulu ku kakiiko ak'oku ntikko baakubeerawo era bazeetabemu. Abategesi b'omukolo guno baayita General Muhoozi Kainerugaba ng'omugenyi omukulu era General Muhoozi Kainerugaba yasabye National Vice Chairman Michael Nuwagira Toyota amukiikirire. Ayongedde okusaba abantu ab'enjawulo okujja okuwagira empaka zino balage General Muhoozi era ssentebe w'ekisinde kino obwagazi. Kubanga ye chairman wa PLU ate n'omukolo guno ogwa informal sector tournament yategekebwa Patriotic League of Uganda. N'olwekyo nja kusaba abantu bonna bajje olunaku olw'enkya babeerewo wali ku Old Kampala Senior Secondary School. Akulira okukunga abantu mu kisinde kino Honorable Mike Mawanda naye ategeezezza nti ebbugumu lya maanyi era nga kujja kuba kusanyuka kulya na kunywa. Twala omukisa guno okukunga abantu, okuyita abantu n'okubasaba nti mujje ku mukolo gwaffe enkya ogw'amaanyi omukulu ennyo ogwa finals eza informal sector ogenda kuzanyibwa enkya ku kisaawa Old Kampala. Njagala mujje mu bungi ffenna abawagizi n'abaagala General Muhoozi Kainerugaba kubanga yali mabega w'ebintu bino byonna era nga ye chairman waffe wa PLU. Naye mbakakasa nti vibe ejja kuba ya maanyi, okulya, okunywa, abayimbi weebali, emizannyo mingi egigenda kubeera mu maaso era ne networking, okumanyagana. So tukozese n'ekiseera ekyo omanye abantu avudde Eggulu, omanye avudde Kabaale, omanye avudde Kisoro nga bonna bawagizi baffe ba PLU. Kyekiseera kino ffenna okubeera wamu nga tuliira wamu nga tujaganya wamu olwo nga tuwagira General Muhoozi Kainerugaba ne PLU. Byatumwebaze Godfrey, Crossroad TV, Omunnyo.